Amazaliwa amalungi onakole gulo Mariam Ndagire aweze emyaka 5 weddu. Hey. Yeyita entertainment investor. Pozingo nyinyonyo debulungi na investor gwenda ko mmanyi. Yes, ye investment ye limu entertainment. Hey. Awandika film, azanye emizanyo. Togena musanga nga asubula mu monde. Agenda kubera era n'ebirimu sijja musanga yazanye filimu n'ekola bweti bamwasereza okuzanya bezaakola bweziti ye entertainment investor ku myaka 5 bweddu Mariam Ndagire nakula muwulira mukyala abaddewo ye mukyala gwemmanyi a black beauty era teyesembeza kintu kye bayita kizigo Tauga uga. Kloriniyo ya inengi lijaja yuvulo ulususu. Nemu naletachi. Abadde black and beautiful. All the years, emyaka 5 weddu, she has kept that beauty. Chintu chamani nyo. Emyaka 5 weddu, abadde ne obuyimba. Tafulumia siri wana buli weekend ulire ya kaimba. Newe mutijia Maria Mungolu deo kutuwa kapia kubuza kakadegoa kantuma. Webale nyo. Mu myaka 5 weddu akumi ekitiibwa kye. Tetumanyi bwe yali omuvubuka mbiri ebiseera kuba saaliwo naye bwe ngenze enkula. Siina kye nali mpulidde yadde ddi. Twawulirako eyo obuyimba mujja wange ebikoze bitya ebikina. Ekizibu kye yafuna mu bulamu nga wakula kyali kimu kyali kya Ssegawa. Omanyi maama enseeno. Yagwa mu mbi z'omurasita by then. Era nabiwulirako naye nali mutawo nga bwe betwalawo nani ne Ruth Wanyana nali mwana mutoto wombuwulira era nawuliranga bigamba mutano wa Mariam alina myaka emeka nze mmanja katuwenkana olutambula mu ba celebrities.